Oh yeah. Amanyi gamagazi nabagafa busa. Ekisa kya magazi nacho chafa busa. Alinganda n'emikwano abazadde n'abaana babosi n'abakozi bezanya sindiketi abantu bakusa balimba. Songa sechuli. Mwanyi mkamara. Nsonga chi enzije wa guru eno mbuli lide wanuansi. Kakati mkama wange. Soko kutuwa lokuetu na sonyi woku jia wa guru yu kuleta wansi wange. It's okay. Nye mkama wange nali nzije wano. Mkulu pinto ya ngamba. Ngenda kumalo ibanga tono tumaletu deyo. Nye nagendo ukulaba na bali yo balisiga deyo. Vunavunava jia bali wano. Ngati chitu kecho msala. Gwonsa sura. Pozi nsonga enkulu mukama wange ekyamazima kiri nti ya mukyala wange. Mukyala wange? Yes sir. Mukyala ki? Siriki. Abadde ki? Eggulo wadde wakafuluma awo ogenda, mukyala wo n'ayambuka n'alinnya waggulu eyo. Yavuddeyo ng'akaaba amaziga amayitirivu. Ii, namulesewa. N'agamba talina gye wakulaga. Nti era ye obulamu bwe bukomye. N'agamba nti wano we wabadde obulamu bwe. Ekyamazima nakwatiddwa ekisa. Mbutuufu. N'asaba nti asuleko mu ebyo ebiyumba ebitannaba kuggwa. Ne mugamba nti mukama wange tansobola kunzikiriza. Kukkiriza muntu yenna. Siina buyinza obwo bumugulira kuyingira omu. Era kye nakoze. Ne mugulira kali akajja akatini. N'afuluma n'agenda. Ngamba kali akatona akange mukama wange. Era we yasuze. Kati mwasobodde okujaamu ababiri omu. Nze nedda mukama wange. Nze saasuzeyo. Nasuzaawo ku geeti. Naye ng'akaaba amaziga mangi. Era mwali? Mwali ate enjala emuluma nnyo. Talina kye yaliddeko okuva eggulo. Afe enjala. Kale, kasita ensonga ngitegeere. Kaakati boss, mukkiriza afulume. Oba asigale. Webadde omuyingiza wamaze kunneebuuzaako. Mbadde njagala kusiibula munnange. Olaga. Ngenda walawa. Walawa. Leero oyinza n'obutaddamu kunda obulamu bwo bwonna. Anti wa. Ngenda kufa. Kati ekigambo bwe kityo oyogera kyakyo nti gy'ogenda kufa ng'ofa otyo oyagala kwetta? Matata agenda kunzita. Naye bwe olw'okuba bineeno binene ebyabaddewo. Era matata naawe omumanyi omutima gw'alina mu gumu. Anti kati gwe agenda okwessa. Kasita onaatambuza ebigere byo n'ofuluma ekikomera kineno n'ogenda asobola okusanga yonna yonna gy'oli n'akuttirayo. Naye bw'osigala waneno mu kifo kimu ng'otudde talina gy'agenda kujja. Kati gwe agenda okwessa. N'ekirala matata tasobola kutta. Talina gy'agenda kujja kubanga bwe kiba kyetaagisa kuteekako ba bodyguard tujja kikola. Bwe kiba kyetaagisa leeta abasirikale batandike okukuumawo ku geeti nakyo kijja kukolebwa. Okitegeera? Tewali nsonga lwaki matata aba akutta. Tagenda kutta toddamu ebyo nakubyogera. Nze munnange gwe muganda wange yekaeka gwe nnina bw'ati omu. Gwe muganda wange gwe ngatta naye omusaayi tewali mulala. Gwe muntu nange gwe nsobola okujja n'engambako ku binnuma n'ennyumizako ku binnuma olaba waneno pinta asiiba nnangira nga bwe siri mwana wa magezi nga bwe bannonda nga bwe ndi omwana wa safaali kitaffe naye yatuvaamu. Kati kitegeeza twasigala ffe babiri. Kakati ani naye bw'ondekawo kati nsigale bw'omu. Toyagala nkole ntya? Lindako ebintu binene obigambyeko nsenzeka oba oyina omulala gwe wabigambyeko. Nze ffe basina n'omu gwe nnaagambye kubanga
Wano sina no mugwe nesigo okujja kugweka. Okakasa. Sirina. Katikati nkigamba. Kati bwoba tolina gwe waligana. Tobaako n'omuntu n'omugwe okigamba. Aterekera okweyatulirako ekyo ekigambo mbu simanyi ogenda kufa. Olulimi luba lutonzi. Kye weyatulirako kyekyo kyennyini nnyini ky'oba obeera. Kati okuva n'essaawa ya leeta ndika okwatula nti mutima sigenda kufa. Sigenda kufa. Kiddemu sigenda kufa. Sigenda kufa. Kiddemu sigenda kufa. Mutima tagenda kufa. Wow. Shalom, my darling. Watch my darling. Nenda kwetondera. Nakoze omusango omunene nga kinneetaagisa okwetondera. Musango ki? Omanyi eggulo bwe nabadde ngenda ku mulimu. Nabadde nzikirira awo ne nsanga Siriki nga atudde wansi awo. Ng'ali mu nnaku etagambika. Era bye yayogedde yabyogedde nzisa saabiwadde budde. Ne ntambula ne ngenda ne mugamba simusangawo. Ne mugoba n'agenda. Naye lwaki nkwetondera omusango gwe nakoze nti nandibadde nzija. Ne nkutegeezaako nti Siri abaddeko wano. Nga in case ng'omulabyeko nga tugenda kwebuuza lo ataano nyeki gwe musango munnange gwe nkwetondera. Oba si musango nkwano. Ako si musango. Kula ensonga era abadde wakavaawo bwoti. Namwekangidde waggulu. Ngazze nga ngamba nti muwe ku kyokulya, muwe ku kyokunywa, enjala ebule kumutta. Buye akaaba nnyo asaba omuddiremu asobole okudda wano. Abeereku wano mbutumwe ku nnyumba ezimu ku zino ezitannagwa tumuwagira abeera awo. Era ne mugamba gira ogenda nnaayogera n'omwami wange nakkiriza nja kukubira essimu. Bwe navuddewo naawe n'akulumba. Kati ekisinze okumpisa obubi nti ate bwenna bw'aba yavudde ate teyafulumye kugenda. Aa, yagenze era nagula ne geti n'afuluma n'agenda. Wali? Aliddawo. Kugambye wali ali mu kayumba ka Songo Security. Oh God. Era njagala ekikumpisizza. Nga njagala tugende ffembi wali kayumba. Tumugobe babiri. Mugobe nga naawe oli olabe nti obuvunaanyizibwa bwange mbutuukirizza saagala oweesembereze mukazi. Mbadde nsaba. Musonyiwe. Muddiremu. First of all, oli mama w'abaana bo. Mama wa mwana wo. Nkusaba omuddiremu omusonyiwe. Okusinga okubungeetera ku makubo abantu amulabe nga talina na waasula ate ng'aliko mukyala wo tekikola makolo. Nkwegayiridde. Nkyasobeddwa sina sigenda kukola okusalawo okusembayo. Tugende mu nyumba basa kye tugende ku balkoni. Eyo ku balkoni zo saagaddeyo kubanga wano nawo waliwo akawo akamala. Kale.
99%
tuina mukambu walira tudugaza amaso twerusa amaso tumutunwe mumunye tumugambe mama omanye wali sente zetaka nebo baba watunze wachi tola kaka tundu akatono olie nafu otugulire otuzika mama ya ina sente kubulite sente tubangu oli mutu sente mama taina walide nkovu taina rubale te mugu ani ya mukubi Erande ma. Erande. Ndiyoti. Jendi. Jevali. Kala. Kali wati eyo. Jevali balungi. Uzimu. Tina uzimu. Kakati mkate. Kwa wadeo mwami ya kuetaga kuketi. Mwami. Mjoka zaati. Angabia yetaga mchala wawa. Atenzi mchala wawa na. Anagi mwensoso kuluhoza anti yetaga. Mchala siza. Nena ngamba nita. Nitaga mchala na mwandu yenyini. Azala ba na abana ba wanu. Mwandu. Yenya. Ani uyu. Mwurabie afana na atia. Musajja muwanvu wachu wago. Nangambi. Mwitire na mwandu. Mwurabie taina chindujo na mwandu. Kusonko security. Chiri chinza kutu ukakonga wendi. Security yu wendi. Tuwali vizi uwona. Aye, hanyo yuwa zanono la. Mwavu. Simutegeta. Chitufu nage sinamu manyana ya gabi yetaga kwa. Kashi. Ndeke saone kachayi kange. Kiba akama. Kasa. So kitu genda hendo. Kwa. Katika ziwa. Ima. Kanga mkeko. So ilati zikabuwa. Po wake. I'm going to go to the house. Yego musajja go bampitide. Mama saba kunsonywa za kutumiza. Ngabo bandi ngambye nti kamwana uya kuita sandize. Mama tusaba tusonywa. Jendi uliyote. Mama wentu. Kati muno mu nyumba ya askari ukola muchi. Mama, negaili defunde zuwela siza siza nganye. Naze wanonga sina wenzirae. Wa safari vya gana. Nemwe gaili na mfunine kwa weneo goma. Siza nangana. Katibu nasabi asikari, asikari nasala woku mpogoma wano. Nenji ya wane wa asikari, mama. Meva nageze neunya. Katibu wana wange siza, atimanyi nchosula munu. Wano ya kuwadeo. Nenda mama, tachimanyi. Umanyiti asikali uinzo kumugobia. Mama, saba kunsonywa. Saba kunsasira mama. Mama, sina wenzira. Nze nkwe unya. Nkwe unya mwana gwe. Umuchalo umurunjo wechitiwa. Noko lechive wechitio. Che wakola chivi nyo nyo nyo. Mama, no yende ya makaga mtabani wange. Mama, saba kunsasira. Nenzi zenega ilira siza. Wachi nenzi jafune wante kako mnyumbe zitanda wakubwa. Siza nganye. Mama nkweka hile yogela kone siza. Anzirire muna kore enso visiganye. Na anzirire munga mama umwana we. Sonyua mama basasire. Bakusasira umba nkusasira muji. Noleka wama kama nene makama runji. Noyenda te noyenda kumukwano kwa. Kumukwano kwa fe. Diyo wakula tebidiyo. Yaliyo kana kunabira maso. Mama saba kunjogerera kone siza. Osanga nakuliriza mama. Nkome wofuna mfune wanteka. Gwe kati okimanyi nti obusiru bwolina bwakujja webawata bwakujja webajjula ne bukutawo bwawata bwabasaanika. Mama saba kunsasira. Kakati? Ne mama. Kankubulire. Nze gwolaba. Ndi mukazi munno. Nkukwatirwa ekisa. Abakazi bonna boolaba abafumbo. Abasinga obungi benzi.
bendera maka gaba baba abwe na ye bayendera mu magezi nyo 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 omusajja aleme kutegeera abakyala abasinga bonna ekyo kye wakola bakikola nyegulu akowa wakisusa n'omala n'okufumbirwa n'ogenda n'ofumbirwa kati okomawo oyagala ki wakola bubi nnyo naye kangene njogereko naye ndabe kikyanaddamu tosooka kweyanza buli omu alina omutima gwe nze nyinza okuba nga nkusonyiwa omusajja munnange ye nagaana ayinza okukkiriza maama yogera naye bulungi kale naye munnange nsabira kuba si byangu kale maama neeyanziza nnyo maama Ah, ah.